Tuli kalisi zoku na uzino moto kaze mpaka tuli kalisi zoku Evidas Moto World Championship moto kazi nifli kumoto kaze mpaka saketi ndo uzamula aba wagizi bafe aba vuga moto keze nja ulu na hii tuli mbuselezi wota manyinti wa amanyi obuselezi bunji buta wanjiza mbado reva bafe na hii tuli na okulemeza konti atwala akabone royani hii bonsi ya nurakataka hii ya chifude mungo vude buchari urukubanti motoka hii yafunye obuzibu unekuwa yingini yina achivamu chema nyinti wa championi bafuga no abi Uganda tulina banda samutemi wana abafuga hei matutu mbuselezi matuka nungi nyeno mbuselezi hei jaku anguwe yitawo yitawo bulonchi kuli mbuselezi wakubanti tetumanywe kigenda kumbuga na ye tuja kuwe waza mikwano jafabateka mbuselezi ndo kisipute collection yuzi angu mchibuka wakati ebye njala byo nako kigiriza kukonsultinga njala zikola zitya hey ukona kunange kenyine promoter tamale muita kone muza docs kiri kitya sanga nyinyola boko sobola kula kino ye muntu yeka atasobola kweganya mbere ya bavuboka kukwasa so mugendawo docs pute center abato tademo ku kasente okubanga tuba tusaka ebantu kaza fezi ne zempaka tulina mikwano jafe aba Habibu Great Ducks aba kukole mbata mbaba tuwa dechitabo nti buli muntu avuge moto kana wangula aba agenda kufuna ebirabo bingi okuva mu Habibu Great Ducks batu ndambata ama jige mbata bali na kasoseji bali na kachaja karungi bali na kapyao akasufu bali na nembwa zilizi madongo wa madogo zukuma ewaka tulina mikwano jafi aba enjo kaya zibano bali wa mioyo menjo kayaz nabo barungi nyo kuteka teka mikwano jafa abawedde mwesubi wobori na togwa musubi enjo kayaz we bali mikwano jafa ababunda bunda batu wako batu gamba anti mukwano goyo gola bagoyita refiji mukwano gonga gwe nawo sobulo kufuko oyo na yete yeyagalira so tuyayagalize enjo kayaz mwebale nyo tulina SMK tires jeje mipira jola beja SMK tires nti zisobola okunywera ku buseerezi SMK tires bakolera mipira ejo jola babo nabola ba abavuzi ba motoka zempaka ejo kulula nsubira mola batuli mu buseerezi na ezidduka tuleta nawe iyo no gamba kajivuge mu buseerezi ojja kiraba tuli kulale SMC motoka zampaka zuka strictly mikwano jafe aba stream live avenue 100% himbazira tuni yatugambye tulina ebinyanya nyanya ko echengera ku summit ndozi nakuzo mwezi jja kubanga 10 awe echengera ku binyanya nyanya mujje mpya kabaza ba DJ ba mukwano kwa ba Pentium 4 Pentium 6 ba Pentium bwana bwa Pentium bwana waliwo ne yeita Pentium obagwani genda yo mpaka za ba DJ naye kwato obudde tungama ti nakugamba leti tulina mikwano jafe aba Viga Sports Bar echeba nge makaga mtuka ze mpaka zino nga jire so speed bana nga jire so speed mtuka nonji nyo naba gambi SMK tires tulinane mikwano jafe aba Fifi Bar emachi ndi batu jukiza bulungi nti tonywa novuga ku Fifi Sports Bar awo emachi ndi bakutukolera bulungi nnyo ugenda wesanyusemu ugenda necha nacho hii ibyana webile bisobola kusavinga bina customer care tubajukiza bana tuli iku Evilas kalisizo SMC World Championship zino motoka za mpaka okubanga basobola okubanga batutusa ko motoka zino ezempaka ti motoka zino tulina muzi Impreza N8 mkwano gwa fetch binyo tuli wakataka yabadavuga Subaru N10 N10 is it? N10 tiyasobodi okuba yingini uja kuzijukuza mwuru wakataka jemutu kajafu geyo tulina mikwano jafebo na abenja uru nti basobodi okubanga bavuga emotu kazino eze mpaka tulina ebikabi emotu kabia Subaru tulina Subaru ka Impreza tulina iyo Impreza ya furuma mulukumi ruenda chenda mwebili tulina Legacy ya sokira dache manyiti ya furuma mulukumi ruenda chinana mumu samvu hii nche manyiti mkono gwange waliwo Eric waliwo a sports car BRZ ya furuma bidi kumi nebili mpia tuku nche manyiti tulina WRX
yafuluma 2014 motoka nungi mu kuseerezi zivuga motoka zempaka hey woba oli awo siba yaye obaba yaye wakwata kweyo ye ugamba amina bisanirizo bisanirizo tutegedde konti yabadde naye mu aluteza ayizo kubanga yabadde mu aluteza oba kulola abibamu kubagamya nti ffe twagala ku challenge nga bantu bamwabo aba aluteza aba subaru fabaluteza naffe gye tuli tubalageko so mikwano gyaffe bannayuganda mwebale nnyo okuwagira enteekateeka eza emizannyo gino gino mizannyo ovuga onyumirwa okola ki naye nga byonna biri all about sports mwena mwena muli awo promoter Tamale yali wana okubanga abaweereza enteekateeka musobola okutunonyako ku YouTube promoter Tamale TikTok Facebook wonna wonna wasoboledde neku AI gye tuli osobola okunonyayo neekunyonyola AI so mikwano gyaffe bwe tweteekateeka wano tugenda mu bategezi za konti bwe tuva tugenda mu paalo lale tugenda kuba jinji eyo bujagaali eyo paalo lale so tubeereyo ennaku zonna zikyamanyi nga 10 tubeereyo tusanyukire wamu